Muze mu kooti mwasaamiridde, kooti mugifudde akatale. Bwe mwali mukola eri ku magistrate court, mulowooza bye mugenda okukola mu high court? Haji Mwezeera avaayo alagawa? Nga bwe mwagala obwenkanya, n'omwana bw'ayagala obwenkanya n'aja tiwabwagala. The same justice you are looking for is the same justice Hajat and his daughter are looking for. Mulowooza eggwanga lino buli omu tategeera? Abategeevu teboogera naye balaba. Oyo Hajati ayina abantu abamukwatibwa ekisa, era mwezeera okufuna bond bail. Hajati amala kukkiriza, muyina okudda ewa Hajati muteese naye. Ate era lugezigezi lwammwe, ogwo omusango gwali gusobola okuggwa through negotiations, naye mwezera yagenda n'afuna bibulooka. Kati gwe Haji Mwezeera, sente zewakateekamu singa wateesa n'Hajati mukazi wo singa tebyaggwa. Naye lugezigezi lwo nakufuna basiru be bakutegeerera emisango gyonna. Olina okugenda ewa complainant muteese. Kwakati sente zotadde mu balooya ayiya n'ennyumba yo yagenda dda. Gwe mwezeera alegidiremu n'ekizimbe ekimu wakitunda. It was just one thing, kuteesa n'Hajati, naye wafuna abakubi b'enduulu, bino ebikazikazi ebyalemwa ensi nebikulowoozesa oli wakabi. Mwezeera, tulabye be basibye wano, si gwe asoose. Omusiru tawangula musango. Oyo omukazi mwali mwagala kuba personality ya mukazi, mbu oyo omukazi muyaayi ayagala kubba Haji. Kisiraani, wali omwebakako nga yali takubba. When you are busy enjoying each other, nga mwali temwebba. Mwogera nga azifu mwezera n'Hajati batandise jjo okweyagala. Ate era temwewuunya ng'oyo Haji ku butategeera bwe bazzeewo n'Hajati bajja kuddamu era beeri. Haji Mwezera n'Hajati bajja kuddamu beeri. Gwe teekawo abiri. Wali abakazi nga yakuwoomera gage mbu teriyo bakazi nga yakuwoomera, era n'omuddamu ng'ava ku mukazi oyo, era n'omuddamu. Kyali kintu kitono nnyo Haji kukkiriza nti nali njagala kyusa ku diet, nti omwana ye namulya naye nali njagala kyusa ku diet. Then ne bateesa ne Hajati. Naye ebyokudda awo okwekazirira ne mwekazaakaza kyali kintu kitono nnyo. Haji kugaba ne munsonyiwe, omwana namulya nali naye njagala kulya ku salads oba greens. Bitutuuseeko abasajja, tubimanyi. Obeerawo nekyawusigalo n'okirya. Gwamaye abasajja balidde bawusigalo, endula yawusigalo yesiimuuza siimuuza ennyumba noga. Naye lwaki sirya ka snacks? Abasajja balya bu snacks buweitaweyita obwo bwonna babulidderidde. Those are snacks. Tosobola kulya mmere emu mwaka mulamba. You can't eat the same food throughout the year. Obwonna buweita babulidderidde, obwo obuwala bw'amabaala babba bammwe babulya, bawusigalo babalidde. Kati ebyo bintu bibeerawo mu maka, naye kibimalawo si kwekaza, si kugula balooya. These are things and they can be negotiated. Gomanyi famire bawusigalo abalina abaana babanyini maka, naye nga famire yabikweka. Omugenzi lwafa we baleeta nga ye omusajja abadde n'abaana bana, ate bano bavuddewa? Bu snacks. Ebyo bibeerawo. Those are normal occurrences. Haji yalina kutuula n'Hajati ne bateesa, era Haji n'Hajati omusango ogwo nga baatudde gusobola okuggwera mu lunaku olwo. Those two, Haji n'Hajati, nga baatudde bombi, gugwera mu lunaku lumu. Naye omusango gwayingiramu kabampaane, ne guyingiramu abasiru abataasoma, ne guyingiramu abasuubuzi. Kati look at where you are, the time you have wasted and the money is too much for dialogue with Hajati. N'omukazi mwamumanyiira. Hajati mutuufu, mukazi mwamumanyiira nnyo. Nange newemba Hajati sikuta, mwamanyiira omukyalo oyo ne mumujolonga bwe muti nga mulowooza mutegeera. Kati yabakwata. Si mutima mubi, Hajati talina mutima mubi, mwamumanyiira. Omuntu mumanyiira omuntu nemubaako wemukoma. Omuntu agenze mu kooti, ku poliisi, omwana we yakwatibwa, ne mumuddako ne mumujolonga bwe muti, mubbi. Ekikazi tekitegeera. Mwabategeera nga temumugjangayo. Mwagamba Hajati tategeera. Mwabategeera Haji nga abalemye okugjayo, anti mutegeera nnyo. Omanyi buli wooleeta entegeera mu bintu ebyetaaga obuntu bulamu oba owedde. Waliwo ebintu nga tebyetagisa ntegeera nnyo, kuba ti wasoma nnyo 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 okubitereeza. Gekyo famire z'abategeevu teziyomba. Wanda famire zisiba ziyomba, ne banyinizo bonna balina amadiguli. Ebiseera ebisinga entegeera ennyingi teyeetagisa mu bintu, just buba buntu bulamu nakutegeeragana. Ensi eyimiriddewo kutegeeragana. Kya ne kooti ebagamba musobola okutereeza emisango gyammwe ebweru. There is always that room to go out of court and you settle your differences. Kwa n'amateeka gakimanyi nti ensi eyimiridde ku buntu bulamu, negotiation. Naye omukazi mwalina omumukwata obulungi, mwadda mu kumumanyiira. Yes, wano ffenna tulina ebizibu mu maka. Teri famire eteredde, zonna famire ziba n'ebizibu. Banne famire ziyina ebizibu. Wano tewali famire eteredde, kebe ya Pulezidenti Museveni, nabo balina ebizibu byabwe. Ne famire ebeerawo ku kintu kimu, kutegeeragana. Naye bwogezaako ovuma omukyala oyo Hajati teyakajja mu maka ago, nti yafumbayo omwezi gumu kwakale, tukitwale nti Hajati yali mufere. Haji yali amunoonyako ki? Haji waaba ategeera nnyo mwezeera, kikye yali anoonya ku mufere? Omaze okulya Hajati, kate omuyita omufere mu buliri nga yali takufera. People, learn to live with your responsibilities. Learn to live with your choices. Learn to live with your choices. Be babazaala mu bakazi ne babavuma, bwe ekyo ekikazi tekitegeera. Wali omwagalira ki? Abategeera ali tobalaba. Mulekerawo okwagala abakazi ne mumala ne mubamanyiira just because mulina balooya ababawabya. Men, stop disrespecting women because you think you ride in law. Mukyala oba omuzaddemu abaana ne mufuna obutakkaanya mu busootinge, funayo ku bantu abakulu babatabaganye. Naye kimu bibiri kooti, kimu bibiri kooti, kimu kooti. Amateeka gajja na bazungu. Before the law came here, Africans were not solving their conflicts. The law came with Europeans. Kyoga nga amateeka tegannajja, Africa yali tesolovinga bizibu byayo. Kati mulekerawo okwesiriwaza. Mwe tiimu simanya mpagira Haji, mutuule ne Hajati. Omukazi mumukirizise abasonyiwe. Bwaba omwana bamulya, tudde kuwe forward. Haji wadde muga nti yes, akaana nakali era kampoomera, naye mune nali ntuusa ku saladis, nali ndya ka dizaati, bibeerawo. Nze ono naawe sigalo gwe naleeta ewange yajja tanyirira, naye myezi 2 nga usigala ataddeko ebbeere, nengamba naye nze amusasula, lwaki simulya? Era namugaawo sigalo nze akusasula, kati yanguwa. Namuleeta wanawo sigalo kuva Masaka, yajja tanyirira, ne mu myezi 2 nga taddeko akabina bwati, neŋŋamba hausigaalo ono kiki ddala ekimulimu? Era namumala ngeri gye nali nti nze amusasula. Kati ebyo bibaawo, we all eat each other. Wano abantu beerya, towakaniranga muntu. Nze era webanga nti gundi yalidde gundi, sisobola kuwakana. Bannanga abantu beerya, ate ne babanga awatali kiriwo. People eat each other. Abantu ne bakuyitako nga bava kwerya, you can't even think. Eyo yonna ku mirimu. Kati buli akeedi erikola. Yes, mukwano gwange okyali ku Jika Media, nkusaba kimu: likinga video, subscribinga nawe bwotyo atanaba kulabika nga osubscribinga. Mukulu gwofa okulaba ye Tamale Mirundi Junior. Ebigambo bye kansubire mubyewuliriddeko, talina kigambo kiwoomu kyonna eri Ajati, eri Aji Ali kwogase ne ttiimu eya Aji Ali, ng'omwo mw'otwalira n'abawagira Aji Ali mwenna. Yagamba nti Hajati Zuula alina abanene bangi nnyo, mwe ne bwe mutasuubira. Alina abanene bayitirivu nnyo. Mmwe mulowooza nti ali yekka yekka, nti entalo ali mu kuzirwana yekka, naye Tamale Mirundi Junior yakakasizza nti Hajati Zuula alina abanene bangi nnyo abamuli emabega. N'ayongerako n'agamba nti mmwe abalina essuubi nti Haji Ali agenda fuluma omwaka guno, muswadde nnyo era mwerimba. Haji Ali tasobola era talisobola kufuluma mwaka guno mu kkomera ekigo, nti ebyo byonna byonna kkooti byeri mu bongerayo, mukomeewo nga 5, mukomeewo nga 10, mukomeewo mu nnaku z'omwezi bwe ziti, byonna bali mu kubawuddiisa, bali mu kugula budde mpaka bwe tunaayingira omwaka ogujja Haji Ali alyoka ateebwe. Mbw ate si na mwaka gujja nti nga gutandise, wabula n'omwaka ogujja mbu nagwo alina okuguvuga n'agutwalira ddala mpaka mu makkati, at least awo n'alyoka alowoozebwa okubeera nga aweebwa beyiro. Bigambo bya Tamale Mirundi Junior. Yakakasa nti Haji Ali weewaawo si waakufuluma kati nga bwe mubadde musuubira. Naffe abadde balinamu ku ssuubi nti Haji Ali nga 5 ayinza okufuluma. nga 5 lwe Lwokuna luno okwosa enkya, nti Haji Ali ayinza okufuluma ku Lwokuna luno. Essuubi ayongedde n'alitumalamu n'ategeeza nti ebyo byonna byonna muli mu kwerimba, kkooti eri mu kubapushinga musobole okuyingira omwaka ogujja, kubanga bali mu nsonga za Haji banene n'okusinga bwe musuubira. Mwe mwesigulidde ku ba Full Figure, mwesigulidde ku baani, ku ba Honorable Nsereko, naye ssebo bali abali ategeezezza nti bali abali emabega w'ensonga za Hajati Zuula banene bannantameggwa be basalawo. Era nakyo akitaddeko n'agamba nti be basalirawo eggwanga, eggwanga litambulira ku bo. Bwe bagamba nti yes, eba yes, bwe bagamba nti no, eba no. Kaakati ekyali no ku kya Haji Ali okuweebwa bail, mbw akyalina ovugira ddala guno omwaka gwe tugenda okuyingira. Bannange, essuubi lyabadde lyatuzzeemukko ery'okubeera nti Haji Ali yandifuluma ku Lwokuna luno, naye omusajja ayongera ssuubi kubeera ng'akola atya, assuubi kubeera nga alitumalamu mu ngeri gy'agamba nti ye Haji Ali bye muliko mulimba, tajja kufuluma kati nga bwe musuubira. Ensonga nno bwe zityo bwe ziri ku side zeeyo, naye Tamale Mirundi Junior temumutwala nnyo serious. Balina entalo zaabwe ne Full Figure, ekyo kyenyongero kibajjukiza. Bano abantu bakwata guno omusango gwa Haji ne Hajati Zuula ne baguyingizaamu entalo zaabwe, era fa Junior ali ku side eya Hajati Zuula olw'ensonga Full Figure ali ku side eya Haji Ali. Jjukira Junior ne Full Figure tebalima kambugu, so tebasobola kutuula ku mmeeza emu. Full Figure bw'atuula eno, Junior ajja tuula eno, kuba tayagala kusemberera ani, tayagala kusemberera Full Figure. Definitely we watuukawo ensonga bwe ziti tebasobola kukwatagana, era omu alina kukwata eri, nono n'akwata eno, awo ne balyoka beevuma entalo zaabwe ne baziyingiza mu ezo ensonga ze baba bakoze eki, ze babeera beenyigiddemu. So ensonga bwe zityo bwe ziri, essuubi lyo likyaliyo, ye Haji ajja fuluma, ekyo kyo nkibakakasa. Haji ajja fuluma bw'abanga ddala talina musango, era nga Katonda ensonga ze yaziyingiramu from day one, ajja kubeera nga bw'atyo ateebwa. So team Haji, mbajjukiza mwongere okubeera nga muteekamu essaala, mwongere okumusabira musajja wattu ebizibu byalimu asobole okubeera ng'abivvuunuka. Kale subscribinga, likinga, tusisinkane ne mu comment section. Bw'oba olina endowooza yonna gindekere mu comment.